Alamsiza mwenye wakatwega tako, amanya yenze Faruk, wanowendi, tuliside zeno chanja. Nabale tila story ya mganda ange Felista, nga bamugobye mu nyumba, ngembera sinunji. Awajiraba, ne musabira omwana ono musayi muto, Katonda n'ayamba, nafuna, abagenda, abamudukiride. So, wanowe tuli kunyumba, empya we bafunye ku Landlord ya bagamba wano mwesonyiwewo mukwata makubo gammwe mugende mu coronavirus ono nga omulaba lockdown buli muntu takola Landlord na bagamba muve wano mugende so ne bafuna ennyumba abazira kisa ne babafunira ennyumba ne babasasulirako rent so tubadde tuzze tulambule ennyumba eno gye bafunye deni waliwo ne muganda waffe musayi muto ali UK yo yamuwaddeyo obuyambi so byonna byonna representative w'omwana ono ali UK agenda tubulira ebisingabo ekintu kiri kitya kuba naye muyimbi ate mwana muto so wano bano bendi nabo bebamu kubabaka Samia Baraka mwana muto wa miaka 10 ali London yagambe mama we tya amami muganda wangu ono Felista tumuyambeko abana bebweru simayiru wache baina kali cheno ebitali Kampala wano miaka 10 omwana naberanga akolachi ngawayo naye wano okuba ne miaka 3 ngatowa ngayo wadde akakoko ne Kampala okitegera kati wano wetuli tuli ne baganda baffe wano batubulire Samia Baraka yani banga ye muyimbi bambi na ye mwana muto aliye yo kadogo tata amanya ni guru amanya nze jimembaga yeso ugambo ute tewali mzee ugamba chichi we tuli mzee ekintu kiri kitya kiri oke banga byobera nyo ko YouTube ii anti kati nze emere yange buche twakale chunji tujja ku YouTube okay yeso nienda kudira Felista useka chi tewali nduri gawali toseka Tewali. Amanya. Amanya nse na nyanzi face. Nga Felista. Felista ni superstar. Soko baba mama kapera banje loza siye gwe sembe. Samia Baraka injo loza. Di siye gwe. Soko muwemu. Yo ka Felista nga kakabi mama kate. Makalija kompola temulu mamitwe. Kawala kakabi kabata kuzana mitwe. Toli kamanya muganda wange kala wadoke. Stop. Pulo. Cheki, kula mtiza dada. Kare sewa. Kanzile wano tunyumie nyumie mu. Sewa. Amanya ni dobozi. Muhammad Rutu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ogambo ota. Alhamdulillah. Muli mutia. Kati mgana wange nsonge ndese wano. Sewa. Gwa ngambie, nzije, nkuletera abantu bano. Sewa. Chiri chitia. Kakati. Mukusokera dala mbebaza mwenga abahandlinga social media prof good platform yo ngechitongole ekikola ku nsonga zino kuba senga simwe amalobozi g'abantu bano tigali vuddeyo ne mwebale nnyo mwebalire dala okubanga mututusako bubaka mu ggwanga mu nsonda zonna kakati ekirala Ndi Muhammad okola ngani? Tuyagala tusoke tutegere wano okolawo nga oze kola ki? Okola ngani wano? Ndi mutume ntumiddwa okuva owo mwana eyalabye omukutu guno ogwammwe nga mwogera ku sitole y'omwana ono abagobwa mu nju n'abeera touched mwana wa myaka emeka? Mwana wa myaka 10 Ero omwana oyo aba muto wange abeera London gy'awangaalira bamuyitani bamuyita Samia Baraka mwana wa myaka 10 abeera London esebo abana be London babeera n'amazimu emyaka 10 anti beere London bayina ekintu kye bayita charity kati bakadde baabwe bakibateekamu kuva buto ne bajja nga bayamba kati agenda okukula ngorede system aje ajiyitamu kati omwana oyo kwe yasinzidde n'ayamba mwana munne esebo Samia Baraka akola bintu ki Samia Baraka akyali student kye kisooka
Echo kubiri yomu kubayimba oluyimba bino ebadde mu nsi yonna oluyimba lwa corona. Can't you see that you're killing us? Corona, corona. Kakati aba ku stole gye mwakola kulwaki bano babagoba mu nyumba yaliko nti olw'ebibaddewo mu nsi ebya corona ate ne mukadde okulwa okubanga yalwala kati kwe kuvaayo kuba stole eno omwana yo jiraba oli Samia Barako jiraba mama we yabadde ali ku simu ku YouTube kati omwana najjanga unoja olabe ne mama kye kikola ki kisigena maso kati omwana nasaba mama bayambe olwa discipline yali gye bajja babakulizaamu eya charity mama ne nasala wakole ki kya charity bweru kibeera bwe kiti ene waffe lwaki ebintu tebiri ebintu bya charity anti eri systemu zabali kangamezi kola kuba kati ebintu nga bino naffe ono singa tulina systemu za charity walisanze nti ebitongole ebinene nga bw'olaba MTN ama kampuni gonna nga wogalaba nti ge ga providing a charity ku bintu nga ku nsonga nga zino ne tutavaayo nnyo na mugwanga kubanga ate tulaga nti tuli bubi naye olaba omuntu atuuka ekiseera n'agamba nti nga te ye alina eri naye naalumirirwa tukuba bakadde be kuba omukyala mama wa Felista mama wa Samia Baraka muna Uganda so kati olaba avayo ye naakiraba nga agoberera n'agamba kangende ku YouTube ndabeko ku Uganda etambula etya kati ye naali omwanaga abo bantu baffe so ebizibu ebyabadde bano bye bayitamu n'ebya COVID-19 n'okulwala kw'omukadde stole eyo gye mwawa ku YouTube ye yaleetedde bano okubanga bakola ki kubanga ayagadde mbaleetere eddala ku soosi mulabe awaka waafunye tuleme gamba nti bintu bibeere abantu be Uganda bayiyaiya maye mubaamu abayiyaiya online okwo ne mubaamu n'abali ku ki ku mulamwa ne ngamba kankutwalire eddala ewaka olabyewo n'omuyimbi omulabye mulabye omwana mulabye naye ali happy abeera jjoli era nebaza nnyo mukadde we okubanga amidisiti ebiriwo ebibanyigiriza naye nga guno omusaayi omuntu ate gwe gukyali hape kuba omwana wona omuteekako puresha yebibanyigiriza ye tabitegeera so nebaza nnyo taata we okubanga afuddeyo n'amukumira mu mbeera nga ye musanyufu ye ng'omwana era omulaba nga ali hape naye nga awatairedde n'obuzibu n'omu bwamanyi mu nsi naye kasabe mukama katonda Samia Baraka amukoza atya kati ensonga abantu baagala okutuuka Samia Baraka eyakutte emyezi ebiri okusinziira ku kyekya ekya communicatingiddwa emyezi ebiri n'agiwaayo okuyamba muto munne era nsabakkirize ekitone ekyo temuli mu byakusaba kati tebiri mu byakusaba lagira bulagizi Felista dawan tetukyayagala kati kukola ki kugamba gamba mbu ki owulidde omwana kyagambye okiwulidde ebigenda mu maaso obiwulira omwana bamuyita Samia Baraka mwana muto kati ye yalabye ensonga zino zonna n'agamba nti kabayambeko obiwulidde n'akolwate nakwata emyezi ebiri era ndoza njimuwe Atimuwe. Okitegedde? Sinyo. Samia Baraka neyanza nnyo. Muwe yakapera. Ayinza olowooza si yeggwe. Yo, buno bubaka. Kabaka tumye mubaka sindika obubaka. Kampita marapo na timba kuba maraga. Buno bubaka. Kabaka tumye mubaka sindika obubaka. Kampita marapo na timba kuba maraga. Kamukulda mote temu nsobola kwe. Samia Baraka temu musobola. Ebango mwana yali wanika. Abate sivona nevazirika kwe. Boski dinange na chuwane. Gwe, fresh talent. Katibara musente hizo zezo. Soko zibaremu tudeka kukiriza sane byabalata kyabitegeera bannaye Felista kye bamukoze ne byabalata kyabitegeera mukitegedde
Kati omwana oyo omuwabo bakachi muganda wango yako akuwadde sente ezo. Ye bale nyo era sigalenga ayamba mukama jamudiza. Bambi. Kakati ezo sente muganda sente ezo sente meka. Kubono. Jidi emitwalo nkaga. Tuyanze ngo muganda wango bale nyo bale. Mutono bwazo nsabazi yambe. Tutukirize kigendererwa kyoli eyasazewo okuyamba. Zigenda kuyamba. Era wano wetuli tugenye nyumba zigenda kuyamba. Tweyanziza nnyo, tweyanzege muganda wange Muhammadi webale kubeera na gundi. Ba na mazima abantu be Kampala omusindikira sente. Najja kama simu nagamba simanyi kakati nindamu yo liruddawa ensimu zo nawe danzi kuba teziriko nzinaze nkusindikide ate soko zinsindikire tulabe kigenda mazao bibeerawo naye nze nga mandoze kyo kiva mu nkuza ne mu mbeera omuntu gyawangalira mu nsi kuba kati ababulankanya kakibe kigambo kya muntu kubanze nalivuddeyo ne ngamba nti nze ayambye naye lwaki ngamba nti ndi mutume. Yeah. Okubanga nzaya kuba mvunji bamuwa sente bagala mayinja nafune yena jafu na mayinja naye ze ndi mutume ku rasamia baraka okubanga nti nzatu so bubaka buno kuba ya wangalira eri abadonga wabadonga nyi kamera nengu ka muganda anze bintu bino bimanyi wo tayimirira no ogira yere kya mazima siri nyo muntu wa kamera kuba kyo nadi na kiganide mu rubereberi amadenda sinika ku mobile money neno ngamba jangu jangu lawe bagenda kubera jangu nenganze kamera mu mazima nchikoze kululo tweyanziza nyo mama kambuze ku muganda wango ono muganda che kiriwo tewali mzee small access akutumide ha omukadde oyo mugambe mwagala nyo sima mugambe mwagala nnyo mukadde wa foya akuba akuba asinga ne bidongo byanze no arumba amsajja wamwe isima mugambe kitofu bwana bata muvuddeko ajja kugwa oya mweri jako yagwa nze nkubulira sikulimba ate fali ku nyizo kulimba nkumanya sogede nti wali kamera waliwo kamera we mugambe byakole byonna byakola naye umubanda amuleke yeso nyo umuba kakati muganda wange mwebale nyo uzene muganda wange Muhammad mwebale nyo mwebale lidera mwebale kuyamba mwano mwebale muyamba mwebale kubera ba mazima muganda wange kitofu mwebale kufollowing ebintu byetukola era omukulu yabeeranga nenya buli kanaku njagala ki ku YouTube ne mugamba na YouTube nze nzatanywa mwenge ezange kanzi teeka eyo nabyo byenjagala era wankubidde simu mbadde ku dduuka manyi muganda wange tukola naye nanga manjagala mpedekereko ekisaasi njakula Faruku mumanyi ne muga Faruku mumanyi ne muga buza Faruku ki nangamba Faruku wali Faruku wabeera ku YouTube biki biki ne mugamba mumanyi nti tugende nambuza direction gy'omuwadde nga buli omu mmanyiiwo sebo byebigere bino tweyanze nnyo tweyanzeege Muhammad yeno ennyumba era ebagenda kuvaayo mu bwango obw'ekiralo ennyumba yo ejja kuba mala ate ne muto wange ajja kusobola n'okubirawo mu muziki yeetaga obulamu obwa superstar ayina okuba superstar era taata tusaba wano wemuzze omwana omukulietingire space okubanga atasobola ku eddoboozi lye atasobola okwongera okukola ki okulifuna omwana wange abantu bano obawako bakati abakulu bano mbeebaza nnyo era mbeebaliza ddala kusookera ddala okubanga basobola okubeera ku YouTube kuba abantu batono nnyo nnyo ababeera ku YouTube nimbye wakambwe abantu ababeera abalaba message yo omulanga gwo gwonna gwonna oli nga alabidde ku YouTube mutuufu omuwasali yuti y'amaanyi ba abantu babeera nnyo ku Facebook okusinga so nebaza nnyo omwana oyo omuto gwe bayita Samiani Samia Baraka nti kyakoze kirungi kisookera ddala ne Felista ye ng'omwana naye bagenda baba bamuzimbiramu ogwo omutima kuba naye ajja agamba nange bannyamba naye alina okufuna baataasaako eyo mu maaso ng'embeera eteredde so kirungi nnyo era tubeebaza nnyo nebaza nnyo oyo omwana omuto naddala okusinga kuba omwana omuto ebiseera ebisinga bw'agamba muzadde we muzadde awuliriza so tubeebaza nnyo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala muntu okukwatira akasente n'akakuwa nga tewamulimidde tewamukoleredde ki omuntu amala kulayiza nno Muhammad leka nkubuulire omuntu akulayiza okakasa ye ggwe
ulete chifananyi pereza ku bifananyi yo liruddawa na ye olimba enyumba ya mmeke ye liruddawa eh naenze kusingira ddala nebaza nyo mama wo mwana oyo eh kuba no muzadde gosanga omwana namugambe ekintu nakiriza nacho si kyangu kuba mutufu ekyamazima tubadde tuko banze we nakwata mpeni nembala nga tamwe genda okugwako nga ni mitwala 5 mweji transport yeka chokade nga munju tusula munju ya mitwala abo abiri so ebyo nebyo na okuba nti batugoba munju byajjala okuba nti twali nali nyino okutwala omwana kusomero kati nga ogamba nti tusasulere nti agenda olaba eno wiki tagenda soma so ate ne kona virus uyajiramu ate nakyongeramu ne kati eno nawo olaba eno kumpi ne kusomero wali yakuba agenda wali kusomero ya era tweyanza nnyo bambi tweyanza ne no mtu omulala gwene yanza kumuyita Faluku Buganda wange omanyike bayita okuwuliriza omulanga ne oli nagamba n'ogamba kale kanzije kolereyo ka kaguni tulawo banafuna yakuyamba babo nabona abatuyamba balaba kugwe kye wakola so tweyanziza nnyo mukulu tweyanze Felista Samia Baraka asubireyo ka kolabo oba Samia chabula kubanga ti goli superstar ndamu wa baya gadde unamwe ukakolabo kale ngawe mulabye baganda bafe bali aba abe London oba tukoledde so nzi era nzize okutusa obubaka bwange muganda wange bamuyita Justin Juko mmanyi namuulira ko yali mukubi wa bikonde akuba bera mu US eyo mubi nyo mazebanga nga naye nga yali wattabu nyo Justin Juko oyo bwe yalaba story yaffe nankubira na Faruku kye kiriwo nangamba oyo Felista wa kabi mu America Ushigira batugamba Felista like ku page ba commenting nga bava Canada USA London Germany we batunga bagamba yo mwana muna Uganda oba so kituzamwa kati mugana ngoyo Justin Juko yankubira ku simu na ngamba nti omwana oyo tumukole ki tumuyambe ko current eso ushigira bo yara ba story yafe nankubira tumuyambe ko ku story kulenge natya nyu nga simujukira Justin naye akanamba nali nkamanyi kati wali muganda wa formulara bamuyita Kazadi ye Kavumoyo naye nankontaktinga na ngamba nti baganda Kavumoyo yali muyimbi mu myaka gya 1980 yayimbanga ne bamatovu abo ba Joan Takawalya abandi kati muganda wa ngono abeera Bwelu eyo naye na contactinga na ngamba genda yo olabe mbere eyo abantu abo bali mu mbere aki era bampadde obubaka bwammwe mbo bakole ki mbo baletere okisegere tandikira mbere lyetya mbera nga mu Landlord guni ze yatuwe nnaku n'omusinzira zibadde zigwako lebo yatugamba nga 15 zaweddeko jjo ya ne kati kitegereka tusobola okumugamba atongereyo ennaku nga ziizo kubanga eno enjuba genda giteekako langi endala munda esobole okukala then tusenguke tuveeyo so baganda fe batulaba yegegana amaka Felista we yazze kati Felista ono yafunye dda abanywanyi bali abeeri emakindi ayinda okuba nga ba yabatadde wabatadde kati kiri kitya Kulundi. Izo kubabuzika abantu. Amanya bampita Felista ni superstar naye nga bafanzi bange muli mutya muli bulungi karantini yabayise bati. Kati bafani bo bangamba iyi superstar nga kye bamukoze tekikoleka bunga superstar bamukasuka Wabwelu Landlord yaga. Okitegeera bafani kyoko babuzeeko bulungi bategeere embeera eriwo wano wo we tuli ye tuli ku kiwano Landlord yabadde ayagala tufulumya mu nnyumba ng'ayagala tufune ennyumba endala we tudda era yene ennyumba gye twafunye wano we tuli yene ennyumba gye twafunye era tugenda mu villa tudde wano mugenda mwesonyiwa lwaki muzize kubanga eno kumpi n'essomero
Yulinga ngamba nti eri wabade wakaru bidizo kuva ewako genda kusomera. Kitufu. Wabade wankaru bidizo kuanga tukozesa transport munji. Kakati gwomulio uliroutia wakati goli superstar. Mpuli dapulu unji kubanga kati hivizi vya tuwade na yove viwe devisinga. Kakati wano wetu wafunye wana akusoboze so kubaraga kubanga nze kienku manjiko uli Muyimbi. Sicho? Wajaso. Tituwagala obere mukantu nga tewechusa tosobola kuba tosobola kola lihaso. Uchitegi? Wano lihaso zisoboka? Zisoboka. Tulambuze kunyumba kwetu soke tulabechi nito wali haso naso wolo zikuba. Banange wano wetuli Felista agenda tulambuza ako eri yavuddeyo. Tugenda nyanzi tugenda kudda tuogere tu otubulire nkuwe no bubakabo so wano wetuli Felista agenda tulambuza ako webaze bintu wali, wano tus kati kino chi wano wa eh wano mukolera yoki ewa eyo tomani wali soko babuli kacha Store. Eyo store. Kuliko ne store. Ati bibi mu store ere kolanga fumbiro kati. Kati Felista. Yes store. Bibi mu ne fumbiro sicho. Yo ka Felista nga ka kabi momo kate. Mukali je kompola te molo mometwa. Ka wala ka kabi ka bata kuzana metwa. Toli ka manya moganda wange kala baduke. Abazala baba wala ngamba muchite. Kubanga nzizenja kala mochimanya nte. Nantame kwa jense, luka flu jense, baropa mwena kutaka njikala opiti jense. Chakazawa chakaze, ndigizawa digize, mkuba malapu na valenzi vantia vadose. Emya kamingi, chukubu ngobonji, rupu nina mundi choka na vata sivanti. Ulo. Wano wali watia. Wano wali walunji era nange mukunonya nali nabade njagala abantu nga siwa bei nyo nga tusobola okumala ko kwesasulira like singa zino offers batuwadde ziweddeko tusobola okipambana kati ne surrounding nti nunji kuba nga bomanyi Felista Muyimbi tubeera abantu wali abantu abangi kasitata ndiko okukola ali muliyasa abantu bakungana bonna ne babeera nga bamulemesa okukola kyakola kati wanengeri je watali bantu ajja kuba ali asinga bulungi abampozi banamulingiririza ngeri nga tebamulemesa so wano wetuze kirala kira wano kumpi n'essomero era olabye wekirungi nawe oli weno wano kumpi n'essomero wali nnya wali taxi yaffe nga tukuba wali ku radio Simba nga tukirira ku ssomero negwe mwana lulimba dene challenge kati nzire kamba nyonyere kubanze ndi weno kakati wano we bafunye sinze yabalese ndabafa musimanyi banzo gamba fuka laka ya Neda jasi yabadde coincidence yade coincidence ndio kubandi faruko yatukola ko story avera side ye na tena enyu netufuna side ye nenga asiye yajitufunide kakati abatulaba abantu bano lwaki bazeno lwakubandi transport abadde munji okuva machindi eri ye machindi eri bayita bate bayita na chinyoguzi bachide na chinyoguzi eri nge oba muzeyi kati okuva eyo mu bakapere eyo because kapere tabere ringa ruwafu mu bapalaso kati ato yitawo wa kapere e wapa atenga ne kapere avera wala kati oyitawo no ngende na chinyoguzi kati na chinyoguzi okuvaayo okujene enaguru Muboda okoze semitwaro olunako abada akoze semitwaro ngebiri okitegeera kuba atambula emirundi ena okuleeta omwana noddayo waga nokomawo mukiba ne muddayo je mirundi ena buli lunako oyingira ekibuga so ateno wala geno ku radio Simba so nga sente nyingi so nafunene nyumba kati wano wafunye okuva wano paka ku radio Simba kumacha ndi sure bajja kutwalira nga nusu olu kubatokera kumacha nnyo bwa bino bya covid ne batwaira ekinene nnyo banaba kusedde 12 deni walinga ngwato olukumi nga neyongera mu kivuga nkole ebyange kati oli safe kati simanyi renti ngawe nabagambye simanyi renti ngawe nagambye nti
rent ye yabadde asinga like transport yabadde asinga okuwambusa rent yali omuntu lemesa nti bw'obalabalamu emitwalo ebiri buli lunaku tamu oba mitwalo kumbi ng'ogenda mu nkaaga okitegeera so kati almost singana kisingana rent okitegeera so kati ogenda obala okwata rent okwate transport ng'ogenda kumpi mu miliyoni omwezi gumu okitegeera so ensonga lwanki rent abadde atwamuseka ate kati nali mufunza funza naye ate kati wetwajjira ne mu mwene embeera ya coronavirus ate twalemwa nnyo twafiirwa nnyo sho za Easterwo nyingi nnyo ze twafiirwa twali twagala kompasetingo yo rent tuveyo tudde neeno nekitasoboka kakati nga tesongala tumale budde mugana wange Jjuuko ne Kazadi baŋŋambye nkuwa ssente zino Sisegeda, jile mitualo chenda Nangami ya njikuwe Sisegede Katiata anu Mkuru Jjuuko ya kozechi Otio Jile mitualo chenda Nangami ya njikuwe Osuke Odipostinge kunyumba Abalala wabana korela chi Wabana tegerele chidako Tufiriso chitegede Iyeda neyanza nyo mkuru Mkulu Justin Jjuuko mweyanzira ddala ne mkulu Bamita Kazadi. Ne mkulu Kazadi ne yanziza nyo mwe baletu yamba mukama jabadisa. Amina. Bangambye choli Kazadi yangambye oli mwana wa bwala. Omanyi yetayagala nnyo bintu binyigirizo omwana wa bwala. Yangambye sagala bintu binyigiriza mwana wa bwala ato mwana ya ina talent. Genda yola bembera ngabwere kitegete era neyanza nyombe yanza nyonyo mukama abadise amina bade na chugamu mbade ngamba nti bebale nyo kuyamba Felista so mkulu falo ko mbade nsa msabo tangazamu abantu abavayo ne ba complaininga mbuno lwanti mu lwanti invayo ne nsabo obuyambi biki Felista ina mikwano je mingi kati sisola Felista tasaba kubeera mu mbeera enyiziyizibwa n'essoogera kuba Felista era bw'afuna obuzibu abantu bajja kunsalira omusango baŋŋambe lwanki tewayogera okitegeera so nze nvayo ne njogera ate nze njogera amazima kyetuli kyetubeera faluku naawe okimanyi saala nnyo okuliyimba okitegeera so tweyanza nnyonnyonyo abatuyamba tweyanza nnyo mukulu faluku mwana otuyambye nnyonnyonyo ng'oggyeko bali abatuyambye abalala kuba singa tewali ggwe singa tuli bweru Tweyanza nyo, tweyanze ke Kakati kankukube freestyle Otegele nti abayaye jevali abakolachi Abakuba Olirwede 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 gwe Atide Felista atide Kesa Atandika Zotandikeze kukuwe la hindi Aletukene Felista, bamutyanga coronavirus, kubanga wakabe atenga lisa dangerous, kawala katona yate kale curious, lapu kazi wanda nanti kale genius, abatazi roba nyiza bali furious, bali dubi ya sicho kanzi ndi generous, toneri jako malapu zendi dangerous. Nenda kwa mbali mpale ya mama na kalema, nenda kwa mbali mpale ya mama na kalema, nenda kwa mbali mpale ya mama na kalema, jambale, Okaje dosobola Felista. Felista dosobola zinkomolira. Cheki twanze nyo yanze ke wetu tubadde. Felista no embera naye. Fe tubeera bwetu kyo tubeera izeize nga tweyisaamu wadde embeera sinnungi. Ne baganda bange mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo. Tweyanzege mwebale nnyo abavuddeyo ne mumuyambako omukulu ono tannaterera bulungi naye alhamdulillah sente yetereza bwetereza asobole omuyambako acyawirukamingo obuyambi naye nga baganda bange mwebale nnyo baganda bange omwana Baraka UK mwebale nnyo Justin Jjuuko mwebale nnyo Kazadi muganange mwebale nnyo mwebale ddala mwebale nnyo mwebalire ddala n'abalala muganda wange abali eyo n'omuganda wange we Canada yangambye ajja kukola ki ajja kuwaayo kantu naye yafunyemu obuzibu ku sande yabadde ngambye munoonyeko ku sande naye nafunamu emergency ng'ate ali ku train ali ku nnyonyi bikibiki yabadde ku nnyonyi teyabadde ku train so naŋŋamba mulindeko so yenna
ayagala okuyambako ochali open eso asaba tuyambako chonna cha abantu yambyeko n'urubalugoye n'urubalugoye iwali wo mchala bamita Zuleha yangambya inengoyi ayagala ziwa mwana oyo abera yuke ngoyi mpitirivu keso banga 15 ayagala zimuwa omwana abere superstar byaddala nga si kweyita kweyita superstar ato yambala wa superstar butandikira mu dobozi mu byokola yali ne bigendera akennyambala embeera ni kasoba ne dobozi lyo ngo oyinachokola ku microphone yawo wa superstar winatandikirawo bane wo bango yambala ngo okola ki naye nga wali ku microphone tebigenda bulungi era ekitiibwa kyo wasipasa kyalijivayo bulungi naye obanga ku microphone byokola biwawaaza amatu n'oyambala bulungi n'obeera mu mbeera ennungi eni awobeera superstar atuukiridde so muganda wange Zuleha bw'anaaba asindisa engoye zino era nja zibaleetera nakuba nti ennyonyi tezitambula bintu bikyakutte kuttemu naye nga bw'anaaba aleese engoye ezo Zuleha nja kukuwa kesi z'omwana oyo nga mulimu ne switi aliye ku sweet weyu agala nyo sweet uyo madanzu sweet uwa mfunye sinawa